ensonga ziri wano ku lifestyle kwe tuzimulungulira mpola mpola ne tuzitetenkanya ne tunyonnyola n'otegeera by'otegeddeko. Omukulu ono gwe bayita Mwesige Rukutana na minisito, minisito ono gwe baakubye akalwe lusyenyi n'enkoona n'enoga, minisito ono yawanguddwa omukyala Naomi Kabasharida. Awo no akamyufu kaina ali mukamanya akabadde bulade okuba yaba n'abasajja babbi babadde basajja babbe n'akalulu ke basimba mugongo okitegedde. Kale so abantu bajja tebasaaga obusungu n'ebirala ebigenderako ng'ebyo nga bakkubye ate nga bayita kisuubira. Kino kyaviirako minisita okusisinkagana abamu ku bantu b'enkambi ya Naomi Kabasharida ng'ono bamuyita Daniel wa bulungi, bagenda okumaliriza nga bambalaganye okitegeera. Ebyahapeninga awo mbadde nga mbiraba nga birwaninga ku social media omukulu ono ng'asike mundu ku bakuumi be. On my side of first nga sinana kumala story nja kublaminga bakuumi abakuumi bannange obabiraka obira ngaoli munnamagye oba oba sitting oba babajjako emmundu tukusuubira okubanga kuba kati yali asotaasoota olono naye ng'omanyi Uganda yanooneka yaboononefu omunnamagye yakirese nadda mu kuseka ngeno minisita ayagala kuwa bantu masasi okitegeera abakuba abamalawo eno ngaokitegeera newuunya munnamagye omulamba bannamagye abakuumi basatu bakuuma minisita bakirabye ngaekyokusaaga yuno omuntu wa wansi ne bamusanda bula ekyasi nga minisita amusiseeko emmundu okitegeera. So it was a very very bad thing ekigenda ku eyakakatekatambi ne kuyita national scene kaba katwonoona because tuli believed okubeera nga tumanyiddwa nti tuna amagye agatendeke atagenda discipline. Kati ebikolobero nga bino minisita bw'anyakula ku munnamagye emmundu okitegeera oba omujaasi omujaasi n'asigala ng'asika nze naliko ne mami wange lumu okitegeera mami wange oyo w'amagye awa majina ati yangamba ima awalaba n'abansongera mu katuli mu katambula nangamba aba counter terrorism abo to bayimirira ngamba tendeke nnyo kati omuntu wa uliyo bakusake munnu ngoli wa counter terrorism nineo kachalonga babita mako dota wa city abambala black baba komando wa maswi era bagamba sise tukaseyo sise tukirawo tolinda kidako kuba bakuma bakungu naye kati bolabo omuntu ngono ni omunyakula ke munnu naseka wagenda okumaliriza nga kiki kifana ni kibi era yoweri kaguta akulira amagye gafiwa gwasembayo abasajja bokyamanyi bati ojjaba tukolerako. Kale kasokedde ku mulamwa omukulu ono yanyakula ku musirikale w'emmundu n'asandabula Daniel wa bulungi ow'enkambi eri eyali emuwangudde eya mukyala Naomi Naomi Kabasharida n'amusandabula ebyasi toza alejeze omanyi wano omusango tegukamuvinga te. Kale mu byebyo ono yakwatibwa n'atekebwa ku polisi tekeba ku polisi n'avugibwa paka embalara era oda zinezifuluma SFC n'emulya n'abapolisi okitegeera ogenda omaliza ngaamutaddeyo abantu bene bapuleedinga aveyo ku polisi bondi mukulu n'abagamba temugimuwa abeereyo ogenda okumaliza olunaku lwaleero asimbiddwa mu kkooti maaso g'omulamuzi bamuyise mulamuzi ani ejjani erabiddemukko kamala omunoonya wano kati Sara Mponye Sara Mponye ne bamusomera alukuta na bamusomedde emisango mwenda okuli okugezaako okuta okunyakula emmundu ku munne kuki byabimutaddeko byona emisango mwenda era ne bagigattagatta. Lawyer we amanyikiddwa nga Gaston mukulu Gaston Kamugisha ayagadde okusaba omukulu bamute ku bayiro since omusango gulimu okufa ne bagano biwuliza Sara Mponye n'agano biwuliza era ne bamusindika ku mmere okitegeera agenda abeeriko mu University of Understanding tumusuubira okulabikako mu kkooti tomorrow actual proceedings nebi naddako ku mukulu ono Mwesiga Rukutana owo kitegeera akaluka na kaira ali mwabitegedde byaddemu nkabadde so amazing abaminisita babakubye obululu nga bakulembera minisita ani ten bakubya minisita bayitire bunyolo n'essebo minisita ani ten sigu yazize okukola ki okutunuulira ennyo owo kitegeera kadifaini zeti abavubuka bali lwedde okutaking over abasajja abakulu era abavubuka bagenze banogola abasajja ti one by one owo kitegeera. So President Museveni ayogeddeko leero eri abantu wan n'avumirira abasajja be kye baakoze n'akakasa nga Rukutana ne bagenda omuvunaana yali abayise ba idiots Museveni w'abayise then n'atugamba nti ye akaluka no yakaagala nnyo akokusimba mugongo kaalaga layini entuufu okusinza ku Museveni kaalaga abantu kye balina ku mitima okitegeera mbu ne kabataasa okubba obululu Museveni yabyogedde sinze mbu ne kabataasa okubba obuki obululu okitegeera. So bwato bwagambira akivumirira nnyo
naga matibabu kama diwasa na mkuanga akalo ulu kama tusata kumbele ya watu balabile kuchi ate msa vedimanyi kasoko na kumajeki ebito yuwebula majeki abarwe dokufa fagana nawe chiteke lakati so minister chiyakona chine choku nyakule mundu kwa city chiasu wazanyo Museveni Museveni ya viso musu wazaneje chovula mamuina mutano ze kaka sabaji ya muka angavula paka katiso vyebio tunabida vyebio eolio mkulu jiba chamu janjaba oyo Daniel Wabulungi yakube ebyasi agambi okubanga yakube ebyasi ajja njabibwa omduwaliro ajja kubanduza bulungi